Ganyo rabi gadani obuyise male sembe da wasemba wa mpira go tugendo samencha simu wangu ate siroza anti eroja kuroza anti bugerereja kujja buzikuwa kwanga mu butufu bwayo teina kigende byo mukapira ne uri aso ayino kumala yo nga competition zibezikola ki bezategekebwa nenze subya tufunye okwete kate ko kumala era tujja kwenga nga timu emanyi timu etaina kigendere ebanzi buye jja kujjange esambanga bwe yagala etu ino okumanya engeri gye tulina okwapproachinga mu mupiira n'okumanya situation ezirimu n'okumanya kiffe nga kyaggwe kye twagala era kye tugambye abasambi tulina okuba abeegendereza mu kisaayi tulina okuba ng'ebisolo tukola bitono era tulina okuba emikisa gye tufuna tulina ogikozesa kubanga tufuna emikisa mingi mu geemu zonna ezisinga naye ekizibu kye tubaddeko tetuteeba y'ensonga lwaki tuli ku geemu eno esemba we twagala obuwanguzi naye mmanyi nti tujja beera kliniko enafu enkya ekirungi ekiriwo nti tuli ku kisaayi ffena ffena tulinga abagenyi ekyo tekisobola kyusa mupiira manyi tujja kuwangula era tujja beera omukisa enkya ekasana tugezaako okukunga abawagizi baffe bajje babeere naffe nenze ku department yaffe tuli ready okusaba bato baffe bano basambi baffe njagala osooka okubeebaza it's been a long way we've come a long way njagala okubeebaza naye njagala okulaba nga bateekamu nnyo amaanyi okulaba nga tuwangula omupiira gw'enkya kubanga kitegeeza kinene nnyo eri Kyagwe era ebisingako nze jja bibagamba nga bamaze okuwangula omupiira gw'enkya naye nga njagala okubazaamu amaanyi kyovala nange kennyini nejjidde solo ngenda kwogerako nabo nga bamaze training nyongere okubazaamu ku maanyi tulabe nga tuyambagana tuwangula omupiira gw'enkya nga nvudde na kifuma naye nga ndi munakyagwe olwaleero nziza okwegatta ku batestesi ba ttiimu yaffe okulaba nga tutekawo embeera okulaba nga tuwangula omupiira gw'enkya tulina obubonero 13 twagala okuwangula omupiira gw'enkya at all costs tegeddeko nti gwasaawa 9 kyetwetaaga kyonna era kituleese ekindese mu kampu wano kwekukubustinga morale naye abasambi naye njagala okukowoola bannakyaggwe mwenna mujje tulabe nga tukwasaganyizaako ttiimu yaffe eno tusobole okubeera nga tuva mu bibinja kuba kye kisinga obukulu naye nataddewo $10,000 buli goolo genda eteebebwa ttiimu yaffe ya Kyagwe buli goolo eteebebwa ngenda gigula $10,000.